njagala mukuru tamalo yogere ku muyimbi wa fono Baby Deo munange Baby Deo musajja azalibwa mu bende simumanyi trade room zero gwe kumuyembazira simumanyi abadde yawumuza okuyimba nga musajja musamize hey. Nga asawura ndoza bajjaje tebasa jose eh hey. Hey, mayaba basajja baba abame abo balaba hey. Obakola akantu aka kamu anti bakubulirira gwo nti Wonyo mira sura unju kanyomonyo zebwendi kutandi kuata mulala ee ateba batu kekisera omayiru balo yakola bwasi oyinzo musamira ngo li excited nenga rubali kusamira wabwafu ee ngasi wabugagga nga chega babugagga rubala yaura yes soko tuwelwa oyinzo musamira nga rusiwa sente oba oyinza omusamira nga wa sente omusawo omuganda eyabatereeza yinaamubabbako abasawo nabo babbalu kasategeera nti ono wabugagga oba biri kumuwala era amusendasenda amuwase abimubbeko lubaale bamutegeera nti ono ayina sente oba agaba sente oba agaba obwami oba agaba emikisa bano abamutendeka bamulaba yes nti lubaale waaki wamikisa n'omukazi yennyini mukazi wo ayinza okutegeera nti lubaale waayina sente n'amwesebako nga gwe oli mupakasi we naye atambulira ku ggwe banange yes kakati ekyokulaba ekirala finally nti nemwanjina ze yennyini munyoko yali amuyina Rubali nyini yes. Kakobogo. Kakati echibi na agano kuzala. Huh? Hii, ya agano kuzala. Nibaga amba, ukuzala mpaka. Neda. Fotu kongo jakubanga tuwakubi mpaka. Neda. Tuje kuzala. Hii. Abasajja nebafuba nebigana. Hii. Ira ya fira wangu kusajja mulala. Kakati ngo msajja oyo. Nakoka alika mulabi ya tuwala inachi. Omukisa. Omukisa kwa se. Wekumukwa. Kozi na koo. Kazo kasema nakabashije da. Nikagoba mukazi wako nali okagenda kozi kagenda okumutta. Nangi. Yali alesha abalokole babyuki. Oluzalo lwata nkakatondo nnyo ne bawe. Ekitegeza be byatabuka. Bajja beyogoba. Bawe yayina ono gwe yagoba mu maka. Ate omusajja yali amutadde gabe eyo. Kakati nate ono omusajja wategeera nti yali agoba tebiriyo. Nadiru omukazi oli ono n'amutta ba alinja emmotoka agende gabe w'omukazi oli sisita waffe naye naagirinnya nebagenda bulembwe bw'atuuka ekibuye omusajja n'agivaamu nanduka n'alinnya mangu eyewazana noono n'alinnya emugoberera ngeni sisita oti yali wamusanyo anti ng'olumbe lutuuka bambi kakati yatuuka kajjansi kozi kali kamanyi gy'ogolaafe waayo omuntu yali alimanyi yakalaba tikamukutte ne kamutuga bweka tikamuleka mu kibira kakati atete nadda engulu era kyeyava agamba abantu tinnabaganda bange bakola mu lupapula lwa munno kamale mirundi n'omulala di naye kyenkoze bubi nnyo nfudde sebye kuba yafiira mu lutalo lwa gundi nga katonga bamusibye nfudde sebye kitange na maama wa kakati omusajja kyava abagamba obana abajja bali banywa mwenge nebagamba nti aba omusajja alisasisa omukazi wali atunulako gano gajja kulepinga atunulako gano agatamivu gajja kulepinga ngasanga akyayogera amanya ne bagawandiika mba ndi wange saa 12 nga bambuli ndi mwanyoko omusajja amutuze amusudde kajjansi mu kibira ne mugenda mwasanga akyali mulamu mwasanga afudde naye nga ku makya yatubuulira ndi banne mugenda Kampala kukola tye naye mbadde nina kye mbagambe kiri important tunakulaba nga tukomyewo naga bannange ekisulo kinsula wano tebansibaakaba tetwaddamu mumulaba but what I'm telling you tiyali aleesa abalokole babyoke ebyo tebyereegerwako kakati Baby Deo anti sente bwe zikubula kati Baby Deo si kye ŋŋamba ayinza okuba ng'abadde ayina formula eyaki ey'okubitwala mu balokole babyoke tebyereegerwako nga bimuzitoweredde anti abaagala sente babigattamu ebirala bo bagenda ne babigattamu amayembe ne babigattamu kifalu bibakolera sente nga lubaale mwavu bino byo bigenda kati n'atabikamu ebigule obuguzi bikutta ne bigenda wali olabye omusawo omuganda ayatiikirira ennyo amala bbanga ki bbanga ttono ebyo bigule
kubanga nawulira waswa mutula kungu dakika budakika nabo bafa bana bavubuka gundi kabwaka ganda bakaganda tebafa anjo maiche bakolanga bakabaka ganda ba mutula kungu bakolanga bwebati bakwana abakazi kakati ngabayina akavubuka gali sezibwa olusimu tezina yala kakati omukazi ngabamugamba tigenda genda mujinja lya sezibwa bakwambulule nga group yabo I'm going to say, yaziba amaso ne mugamba ngafunye sente ze mugandi itikaze omuntu yenna amala gezaako yes ne even in Europe jitulaga Teddy May teyazala president sawafu ngene yes dagala kiri yatasobola junior yasobola ligula yes ne mugamba nti omusajja yaleta amateeka ngamanyi gakatuluzi mu Bungereza blanket yali muzibe watu kila mu parliament ne kuba ne kuba minister sente mekazi yali tesobola kukula kuza mu maaso ge tezaaliwo yali aziina ekitegeeza neyo gyemugenda yonna bikola ki byebiri bigaana ne bigaana naye nga toyinza kukiza osembyayo oyo ozikozesa ne zikugwako bali waga nti ne gundi oyo byali bwe bityo kati ne lutu naye yali ayagala ku sente zino zikozesa mu maaso anti reya zikozesa lwakubayizirako emaani nti yafuna omulimu gwe mulungi mu Abusweri wano yabavuma tebamuwabe naali lutu yamala n'agenda ate nga amaaso ge gava ku politi Museveni yamuwadde kikumi apaana nabwiso yagaana naye nga mbabazi yamujja nze mbagamba abaganda bajja kufa bagwewo tebalina mugongo people would rather do with me nti nze mmalako famire yange menyo nayo kanyiko ne kaino kwenyo baba ka bentwe bajashi leka bolu tolu balo sisobala kudiringa nako nikalete sente zifana nzicha kakati nkubuli ti wabadde ombuza byadde ne baby day woyo kubanga wadde tasamira aleruka ne erabo ya na ulidenti agude kwa accident nga musamize linga ba mukadde wange tamale mirundi ene soka yajo jinyonyula anze nkubulira kugamba ni alinga Hassan Ndugga ni Hassan Ndugga kati mbuna ya akongo jajaja bamweyana kandi kakati gwetola ba ebimu bamweyana abamugagga ade bamweyana tushura mu kongo bamweyana musambo kujja buzibambala kutia banywa gundi banywa gunywa kashasiro gunywa njaga ni walaji si gwobinywa akati zembinywa hagwezo binywa yes ekichi naba kitraininga yomutirabo kasasiro wenachi ne yoba jajja bam bamweyana ono chiganda go yakongoja kanku bwe omanyi there are many things tinje ebintu ebyo nambi manyi but nasoma ate ndi cerebro malaria mayembe genyinzi cerebro malaria gaba mayembe aga kuri gambi cerebro malaria ngo bwongo bukwatiddwa no wa mayembe bafanagana kakati ino kugenda mudwa lio zule ubono cerebro malaria oba jembe liri mukute oba igundi mandwa kakati bano ogwa dispiration babi gatta byonna bana bayimbi abo bage namba sawa baganda ne babalimba ndi cerebro malaria mayembe ate abasajja abo bagezi nabo baina eddagala lyabwe liweweza abasawa baganda abo abasawa baganda abamu ayina ekigemo nti akubikka bwoti n'akuŋŋanya ebiragala byonna n'akubikkamu omukka guno nga bye twakolanga muki mukovidi okwoteza guyimbu kovidi era bwona abuddamu amaanyi kuba bino ebikoola bino babimanyi nti ebikoola bino babyaki byonna abinoze biri green n'afumba egundi naga nti ekyekisefuliya kyonna webike kati nekikuba oddamu n'otuula notiriira kidisoganayizinga buli obulwadde obwabukozesa okulumba liriza eno nga bolaba jimu bino byebagenda mu gundi musawuna this is another giganda sawuna kakati abo bwobeera disipaliti kakati sooka olabe waliwo omuvubuka bamuyitani yali mu new vision
ngomusajja oyo awandika mu New Vision. Eh? Omusajja awandika mu New Vision. Weeraga. Weeraga. Oh, weeraga musamize. Weeraga ndaba kyaza basawo bagaali. Yes. A man, weeraga yawangula ebirabo baalimu babiri. Mm-hmm. Weeraga nga awandika agirikalica. Nga waliwo neegundi. Ne omusajja omulala yawandika nga gundi. Environment. Omusajja mm. bamuyitangani. Nalaba n'omwana we ennaku zino. Weeraga kyava kyaza abasawo ennyaba ekinnansi banabanoga eddagala. Weeraga was a New Vision leading writer wa agriculture. Ndakiri amooti yawangula ebirabo ne queen n'amuwa lwaki environment. Era ye bwe bamuzika yegaba zimbewo omuti gwa ffene. Naye omwana we tayitimusenga ki nga kitaawe. Naye bagenda ne balowooza nti bwe njogera ndakiri amooti. Bamanyi okujjako ng'obadde ono olayitingira ku linnya but you were not in Ndakira Amooti. Ndakira Amooti yali yeekalitivating ye ng'avudde was an ordinary man. Era I remember one of his stories yawandika coming from Japan without a kamunye. Bamuyita mu international conference n'agana nze sikyagirabye mu magezi nvudde Japan sirina kye nnakuzeeyo. Ndakira Amooti was a poor man. Yalina sente simanyi yaleka miliyoni mmeka za pounds. Hey, I didn't know that he is one of them. Where is what charity? When you have been to Bobby Bear, I'm winning Abba Zungwa. Baku brain was singer. A woman in Buffo. Hey, take a cat to a level you can't have in Isa Yamugambas. To our some moon, Poropa to Jibau. Mina is again Okolaba and Mukasa, we are a movie. Gayaka to have been to you. Into you. Coyentia, ah, the Bayaukan. Gained. Kagan, a bean to have you. Banababi Kuying is a monaba Basawa Bagan. Bobby Marida Mwenyo. Boy, in the new moon to win money. Yarimosa Jamugazi, you, as some Sama Keria College, Cassia Vitandic. I look at your food. Yabi Ingram, Emperor Zandi, our Munang in the Casamvu, Munang in Paul Zandi, Emperor Zandi, we were Jagala, we were Jagala. A secular Jagala. University man? Emperor Zamu Zinga Compola. I look with a Jagala. Yes. Mbuariku Casam, Emperor Zamu later. The same way. Akasamu kwe kukole nyo. Omanyaba loko la avu. Wachima niti wali womu loko la yeye ama ukwe ila kanisa. Wali womu loko la asa womu do. Neba yomu loko la anaze kibundu. Kasua waka. Kakati echo bachi jamungu samize. Nti akasaja gale kama kagago. Nigaja yomu samize kuocha, kuocha nyama. Nibakati echi kisaja. Chale kayoji. Iwake wacho. Waka wacho mkazi wacho na habana. Murubali ya chiri ita. Kumbe yajja kuocha nyama. Enyama ye yamuleta. Ye yamuleta nichije kizata mawe nichononekera woddala. Empeo ze zandeta. Ninge kitufu empeo ze zamuleta. Wazanga wa. Psychological effect. Let me tell you. Yefu kwabo nze natula nali mu state house we. Nengo labo omusajja. Navuga muri kona jipake nga mulija ba state house. Naga ntinje kala kula. Tutuli gentleman. Charles and the Irishman. You know, back up when they said the president. The Galamura Mangun. Eh? Never for Nyanga Buffalo. Bubakachi. Gugambi. Yaya was Aganamura Gura. Ah, but who came in as Sabbath Saint? Nayempo was Woody Angazimugamba. How many children did I see? Why? Bangamba Mufana number 7. Nimba was Gandhi was sad. Amaye yabakuke kwa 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 Niye tumalinya. Ya yasimera chigezi hai. Habana nibamula banaka wala ata. Nibamu kazaku. Walijia niki name. Kabawan. Kaguta, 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 kaguta. Nga bantuwali wazanti mimba. Atomanyi. Nga tuwali hafali na kuverifying. Nzikei nalaba mwanu msete house. Walaba mawano. Walu wa msaje yajia na parking up bench. Ninga nchibiyazo kugira vya amani. Nangambo manyi. Chenzi zo kubori. Abasajja b'Amerika be banoonya abasadamu nabalabye kasangati. Naye nze nga sinagenda kulya mudidi gwange anti baliko bukadi miliyoni 5 eza dola. Njagala kulaba mukulu wa ggwanga. Mbwaba
America beno nyaba Saddam abalabye kasanga. Kuga abantu balowoze. Niki kyabantu kibali mu. Biba gobye ulirira munga byogera. Nga bikuli nyo mutwe. You start hearing noises. Nenga zuba mutwe ego. Naye kibaki. Singote mu nyumba kankubuli. Notya mu nyumba. Entunu sizivuga ngo mtu atambule ebwe. Ekitufu. Amuteringi. Era no ulanga mtima kukuba. Nenga uloza nti akuba nti mishinde. Wabula omutima gogo nengeri ye kukubamu gwe guyingide matugo ne kuvuga ngo mtu atambula. Awo noli okote amagama. Ba kwanti ba psychologist te batu yambi. That's why oyo mwana nali mugambi asome psychology. Era gwe yasoma. Ade ku lady yanyunyula abantu. Ate munne muwalanze omuwala kasamala okufuna bawo. Sinza muwa omuyingiriza. Kubanga nyinza omuntu wala yakoledde okukakana nga maliki yeekoze ki. Eyo nonese. Omusajja naga nze na munonera ki. Obufumbo bwe. Kasi omuwala afumbirwa. Oba nafuna boyfriend we. Instead wana alina abaana babiri. Mutwala nti awantu. Tosobola. Kisobola. Naye nali mbasomeseza psychology. Nti abasawo be expert ba psychology. Era. Abasawo abaganda. Eh? Yes. Omusawo muganda abala. Ndi ono omwana bw'omugamba lubaale tamumanyi. Kakati mwemba mugenze n'ono naawe gwakugamba lubaale n'okkiriza. Uyu musajja mukulu. Ono omwana ayina mugamba ono oyinamuyo muka kitaawo. Kati ono muka kitaawe aba amuloga. Alaba age. N'amanya. Balinga basumba. Yes. Alaba age. N'agamba nti muka kitaawo yakutawanya. Kuba bw'amugamba lubaale tajja kitegeera. Nzoko bagamba. Nina bano okola nabo. Omusawo muganda katsala bo mukazi omukadde omukulu oyategeera. Ndi ono tachalwanira musajja. Abana be baganya okufumbirwa bo okufuna emirimu. Oyogedde kituufu. Nkuboli. Waliwo ne yankubira okuva e Bungereza. Yes. Ng'omwana we yava ku mulimu. Nga mukyala mukulu. Yes. Naye gw'omanyi kondakiti ye. Kubanga ebyo mubyekwasa nti bamuloga baakola ki. Kankubuli. Bulaza faza natoli yalwananga n'abasamizi. Era nakubuulira nti ewaffe ku kyalo kwali kumbuti ng'omusajja bamuyita nsubuka mutenza ggulu. Ng'omuti muwanvu gwe munene gukomeye yombire. Naye bwe yajjanga ng'akukakanya n'amulokamu akakoola akasembawa. Yes. Omutwe omuti ogwo gondi gwakaba emyezi esatu ng'amutenza agenda okufa. Naye oyo omusajja yagugula. Anatoli yali amanyi ebyeddogo. Nagugula. Yakugula nakuwasa mbukulimu eddagala. Fenani abantu balowooza nti tajja kuwasa yakuwasa gwamu. Naguggyamu eddagala. Yes. Kakati Anatoli ye yalwanyisanga abasamize. Nga akulaga. Olumu Anatoli yagenda n'omusista ng'ayambadde gomesi. N'avuga eggaali ye. Ne bagenda ew'omusawo omuganda. N'amugamba n'azikuba. N'amugamba nti oyo mukazi w'otajja kuzaala. Kakati Anatoli n'agamba nti kale olaba omusisa bw'amuyita mukazi wange ne muga nedda. Eky'obutazaala yakirabye. Omusisa tazaala. Kyo yakirabye nti mukazi otajja kuzaala talina mwana. Naye eky'obukyala kye kyamu. Ekyoga nti mukazi okyo kyamubuuza. Naye kino ki ekirimu? Mu psychology we. Kakati baby deo ate kokubanga ebintu yabikyankalanya. Yabikyankalanya. Bo baagala okufuna amangu. Neeza emmotoka zennyini kankubuulire. Fwa abaganda twayina emikolo gyaffe. Ng'emmotoka bw'ogigula si buli muntu yenna nti asanyuse. Yes. Kubanga ogigyeyo. Ogigyeyo. Emmotoka ezo eggaali zaasumikibwanga. Emmotoka ekulwako emikolo. Ng'omaze ogigula. Ng'omaze ogigula ogiteeze wakitaawo mu bakadde bo. Ne bagikola ki? Ne bagiwongayo. Waliwo omusajja ye yagamba nti ye mulokole. N'agitwalira bakadde bo. Ne mugamba tugikoleko emikolo nti. Baba musibula agenda n'agikuba livansi yabatta bombi kitaawe nenyini. Yabagamba tugikoleko emikolo? Bamugamba. Ne batagikolako? Ekintu kyonna ky'ofunye ekipya omuganda akikolako emikolo oba eggaali bagisumika. Ekintu omuganda kyatakolako mikolo ye pikipiki. Pikipiki omuganda agiyita mayembe kuba kwe gatambulira. Nabaga ndi mu buwanga bw'Abaganda owa pikipiki wa bodaboda ne bakwaniya mukazi w'omuloka tebimukwata. Yafadda mufu. Kati ate bw'abanga agitadde mu parking tebimukwatira mbuliri. Nti owa bodaboda gwali owuliddeko kye bagamba
ndiomo boda boda yawedde we yawenye eh naye motoka baga ntibane butundi motoka tola bante mwavuddemo omuntu mwavuddemo omuntu owa boda boda chikongole chimutta ekivuvumire chimugwa maso ne chimutta baba ganda tibaluka wa pichi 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 amayembe kwegatambulira so kakati aba abana nti nze nakatabo ke nasoma nolonga ati yes naye omusajja yali agala okubasomuwala ng'omuwala oyo mu buwanga bw'aba Nigeria tawasima baba yolanga ne babateeka mu bibira ensolo zibalye kakati abasomi bano balokole baki baabajangayo kakati kitaawe yali musajja mulokole n'awasa omuwala nga bamuyita osu bane bonna ne boga nti osu tawasima nga n'omuwala akimanyi yakuula bukuzi n'adduka kati bonna bwe baamugana n'abakyawa naye bwe yagende wakitaawe n'amugana nti wamaddati naawe omulokole ebyo bikkiririzamu kitaawe yamugamba ndi mulokole mpasa muwala wange abalokole but we can't marry our daughters. There are certain rituals that we observe. No one got to begin it. If it's a Hispanic, Baro was an anti Sarsi, Basibi Munsarsi, Basamizi. But in Sarsi, we are out in the Vatican. Okuzabane Muchaj. Yea. Jagambi Drazukamunga Baton was our juries. Ida ne nekati. Ida mbakubeba mimi sasa zibamu. Jinsasi is an instrument of sound of music. Ichituofu. It's all satanic. Eroraba ne zibabandi. Muno obwe kuba. Mukuba ngansasi. Yes. Nefuru akuba tuina zineza finger. Babi kiriza. Babi kiriza nti. Yesu is the same wound. Gizaiki. Nti kondo mungu orepi nzo mukazi. Eba rep. Kwande mungu kuze malaya is not a crime, the same kondo. Which means, ntine sasi nazo, tezizi satanic. Bazikiza mchaji, kati awe tuvulira. Ezu kubwa musisabo, zanjawulo. Which is not, the intention. Elaba tuga hama, nti abasajja abatalaba kubajulizi, kuba mensani. Kuba insi ya liu. Elaba talu wonga, nga Kristo tibanamule itawano, kumumanya. Yes, balimulio. No. They will be judged according to what they believed was God. Kubanga wali katonda yoko wali omanyi wa mutukiriza. Kubanga nakati katonda tumumanyi ne ile oluste tutukiriza byayagala. Yes. Kale kakati bebideo yetu musabire. Yes. Kubanga kati mumuna agenda yeye wabo. Yes. Baje ku your story. But even God kakati bino. Nabaga nti okuzimba omuzikiti. Obe kanisa, obachi. Hala atakuongele yonti ujimalizize. Yewa akujira uwa akujira uwa. Yewa akujira uwa akujira uwa. Abalabana ajimaliziza. Toku banga kuna yenda gano. Katina umusamiza afa. Nuhuwa kubadaba ni hivi nye. Umusamiza afa. Na ye, nga, ayinzo kubanga yabi nyiziza bebi kujia uwa. Baba kubulira. Abantu abu waka, bakubulira. Nte, era nga bugamba. Oyinzo kubera na amadala ago. Ugalaba kakati wali wata inzo gali nyane kamu kubangu na voko na angu angateka badewu. Nga kwalu oboli absent mind di obachi. No gali nyabubi. No gali nyabubi. So, that's ababa samiza abana abato. Omusamize wali kukapucharinga. Umanyo omusamize akwenta isi. Omusamize agena na kwate nsimbi wali. Kakati nsimbi zinogo zikuwata. Nozita. Obviously, it's going to call her to one. Chitofu. Hey. Nti olaba chino. Chino olaba chichite geza. Walu waka tuwa girowa. Ni inga yazikute wadi. Nazita. Kakati ya sebu wabaya kalu zisa asanya. Ha, olabe kuberi. Hey. Olabe yojava. Ne. Kakati gwe bibi yobi kurota. Kubangu wangambu gena nobi yuwa mgoti. Nobi kebira nobi yuwa nobi kebira. Eh? Kakati omuganda chakuganti bova kubyanga ogenda kuwanga tomanyo wenga tuchichitegeza wenga tomanyi wenga tasala ngatu najisala mu pieces nakuteeka wali ebitundu 10 nabale ebikukubye nebikuyiseeko ye wenga tu si wansimbi mweso uyu wanga tu tibosoka kubyanga nga ogenda kuwanga tu akubulire wenga tu yimirira wali. Na dile bintu yebiyasala kungato baluga vili. Na habika nyuga.
nabikanyugwa kati ebikukubye ebikokonye ko yebyajjayo nakulagula embu nakulagula waliwo abakwata obukwasi bwe bati eyumweza nakubala kino nambala kino ekinanka naga nti gweyina omukisa bagwe toyina kwega ekintu belief omanye nti abantu naku zino edda buli mawulire gaberanga muziri wa stars wazali bwe naku z'omwezi bwezisigatali yasaniani nga nti ewa favorite day to day put on white a white shirt babi waliwo ababirivinga hey, mwana watu yes era wali munange gwetwakulanga ne muoffice hey. Nga yibi akerokebera omukisa gwe hey. Psychology kwega abasajja bana abazungu nabo babikiririramu so kati ebintu ebyo byetaaga nti toggwera mu nnyo ng'omwenge teri abanywa omwenge ne basigala nga bategeeza ne waliwo abagunywa n'ebyo ebintu bwe biri if we want to believe n'ofuna bikumalirayo yo science akwa omusamiza yavuwaza omuntu nkugambe abasamize n'abalokole the operation the same principles kiki nkubuulira omusamize ye akwentayisinga mpola ayinza ogamba omwana ngaoyo naye oyina ensawo ya lubaale omusajja abeera tya nga talina nsawo nti jejemeka nti yangumi ttaano n'akujja ku nsawo naga nti ye ensawo ye wagitwala nti naye oyina embugo nti sirina akujja ku nkumi ttaano olwakulinnyisa oba akakomo kakati akakomo kakagolo kaliwa olwakuteekateeka kati agenda okutuusa ku kinende nga bw'otunulira emabega eno by'okoze ne bamalaya bwe bali anywedde omwenge amaze okugunywa kakati omugani tugende nti ngenda na sipeeso mugenze ne sipoosa atuuse waka yeeripi ezintwala ku makezi you dig deep into your pocket omuwezi mutwala ku makezi kubanga endiriza ati togikoze eki togituuseeko zibanene nalaba abazungu e Germany ngenda okugendayo egenda e Germany nga tuva ku ssomero ne tugenda mu college naye nalaba omusajja eyamalawo dokumakazi ye nga ye talina kirala kyakola anti bakuleeta ebifaananyi ky'omusajja n'omukazi noonyiga ku kyoyagala kakati ne beekisinga ne beekisinga ng'abazungu bwabamu ekikumi kyo nekyoggwayo oyagala kulaba ki kiddako ne beeyambula ne baddawo ne baddawo ekikumi kyo nekiggwayo oyagala kulaba kiddako wootuukira ku faino nga ssente zikuweddeku lugenze just kulaba bulabi nalina mukwano gwange baali tebamusibye waawo ne twagenda ffenna ng'omukazi azina nekedi nga yeebambye bwati kakati mumusuulako ddoola kikumi tokwatako olabako bulebi buti abakazi abaabalaga abaakuna ne babala kati ye yakwatako ne bamunywerawo tokkirizibwa kukwatako aa ng'osula bigenda ne olubundi ddoola emwemu n'avunyisamu nga ekikumi n'asuula ku kisambi n'asuula wano n'asuula yeetegereza tokwatako obuzibu buli mukwatako kati munywanyi we yakwatako nga bano abaana abawala abali awo abazina ekimansulo abo bamalaaya abo abali ku gundi ku conference anti bano wano ku post office abo bayaayi bebawo fulayers abaawo bonna bayaayi okutteko tolaba wama akutteko owulira luusu awo sente zobazitutte weetambulira bibyo tokwatako ajja kugobera kati ngiyanze yange olaba bwe badduka naye omanyinti ennyundo yange enkolera naye gwe waliwo ayinza okwesembereza waliwo abatammanyi gwomanye nti abakazi balemera mu mmotoka era tekikolanga oyinza okulaba omukazi n'akwemenyerekesaako kakati ffe tumanye abantu bangi oyinza oga nti obawa ku bbaba obawaawa ng'obuze ng'okoze eki mbadde tikyakulaba ate tutya okwembala singa abantu where do you see me you say I'm familiar to you ndowooza nkwefaananyiriza kubanga ye ategedde nti nze nkambuwala obuuse kasita omukazi malaaya atuuka yakola ebyo n'atuuka kuba bodaboda ng'alemeramu omukazi mwesi ono omusajja yasuza nkuluusanya ekiro kyonna kiganya bwebayaga
Omukazi mu West End. Ate ffe tuli tukuba mu Bucket. Otukuba mu Gundu. Mawulire. Kubanga mukazi waga nti bakuwayiriza. Ddala kituufu. Omukazi wenna akalabe yayimira n'ebba yono. Ku lusuumu. Ku lusuumu. Yagamba tekisoboka tekiriiyo. Omukazi omulala yali South Africa. Baagamba bbaawe nti musiyazi naye yamulemerako. Yamulwanirira. Tweyanziza nnyo sibu tweyanzeege. So oyo gundi ddeewo. Gwegenda yojja kumbuulira nti baagaye nti ebintu oba yabadde ayagala kulokoka oba yabadde ki oba yasuzaazi kuba kubanga n'ekyo nakyo banywedde omwenge bakoze batya ate naavuga n'akola naye n'okufa gyekuli n'abasemizi bafa ne bapaapa bafa kituufu yes okufa gyekuli.